Ono minister w'ensonga de Kalamoja ateranga na chikira abantu babugabula emambuka mu parliament ya Uganda owekitiibwa Moses Kizige abaye kutegeeza abana Kamuli nga bwafunira abantu mu igoloza lino Bwigulu yiika mukaaga mulambirira ed'okuzimba mu essomero lya suniya. Minisita akoba nti egoloza lino liweereza mu kuwa essomero lya suniya obulyeni lya gavumenti kati n'okwawadde yiika omukaaga guno era nga essomero liba lijja okuzimba kika kya sidi nga kyakubaako 2008 awokutereka emmere anumba daba somesa de computer ama science zo ngakota enite ko lye bitabo isomere lyo zimbwa sedisidia secondary school lilibwe bibinda munana classrooms lyaba kwa administration block ngeli ku office ya headmaster ne ya deputy ne ya basa ne stores yaba ku staff room ngeli mu computers makumi abiga somesa ko nsa amaze ya falasita abantu mwigoza ni na Bwigulu okubonanga betanile okuba matafali kubanga mwezi ogwo musanvu okuzimba kulija kutandika bibo muulire ebintu bibajja okuzimba mutyame mulobo okuba matafali bakano ne bajja bakagule na mwendo aye ngate iwe muli mwamani sente bwo se yokusatu mwigoza li na Bwigulu nganti to ikanga akointi babere bali bubi obulinga nabyo okusoma biri wansi lwa kupula masomero ti nigano lija kutuyamba okufuna abantu baifuna emirimu abazimba lya kufuna emirimu abomukyanga abakuba amatafuali n'abaana baife bene abataka abi kamuli basimye wa busime kine kya minister okuba funa ekifo okuzimba isomero simya mutuze yokutuwati isomero bangazo mbukaire bwange mbaire ngazaga ntala gwentu ala mwana kati ni vule kuvumule kwa bungi nga tudaga daga nabo ayo batusekeza na isomero tusimye ino nze ni musanfu kulwenkula akola ne ideo ana lebuja tuleteire mu kitundu kino na lebuchizige tinze nsaba buli kintu kide yetuli batwa mwe yanza ino ne bigandi ko tutaire ku emikono nga ba councilors yeiko cheswa na kusakire ule lino kwa baba tv ya makonde